Mulimu kya mikono gyaffe gye musinziira mwebale nnyo ogera maaso n'okubanga mutugoberera. Agagenze waswa Emmanuel nsinziira ku mukutu Trust Media Uganda subscribing atwegatteko nnyini ddala. Mujebale. Bannaffe aba Biva Organic Access Building oyo Dr. Senjobe Richard ensonga z'okujjanjabezo yazimala. Treatment yonna gy'onoonya Dr. Senjobe yagirina tewumulagange nagikuwa ng'oggyeko Dr. Senjobe wali ku Access Building. Mukubire n'oba oli oluddawa. Kakati ensonga waliwo audio zenina malowozi maina bagama namba tu wa platform ku mikutu wano guno mukutu nagukolanga gwa minange tu watuuliziganyizako ensonga ensonga za ba agent zibade zikute wansine waguru waliwo abakyala abavudde Dubai n'abami abakomplainers mugenda kulya ku birozo byabwe nga bayombera ekintu kya ba agent nezi visa zivisti visa zino okitegedde bulungi nnyo. Enako zombadde nga mulaba Calvin nga akicomplaining ako nnyo abakuba ba agenti abo abatabukira agaana abano otambulira ku visiti visas n'ebisigadde. Ebintu byonna bye tujja twogerako ekirungi bamala ne babiraba. Yes. Bwe tubagamba nti temukukusibwa ate nga babifuniddeyo obuzibu balaba ebye bayitamu. Yes. Bwe tubagamba nti tokwata sente zo za kugenda bweru ziwa muntu nga si kampani era bwe baziwa abafere ne bazibba era balabanga tubaleese wano. Tugati weyagala genda bwe wesige Calvin kayanja eka bwe besiga abalala era bajjeno ne batulope. Okitegedde bulungi. Nti ate banzibye olwo tantwala. Katuuliddeko ku saidi yaabo abatambulidde ku zi visit visas ne bannayuganda kye balowooleza visit visas kubanga gw'oyinza okubala nga visit visas emiga Calvin wabadde batabukira. Naye ate obaziraba mu amakulu mayitirivu nnyo era bamulaalisi ne bamugamba Calvin tuviire ku visit visa zaffe. Tuvile ku visiti visa todanga muzogera ko labandabe ne ngamba what omaze sibi manyi nyebe tubye Dubai eyo ngeje sabadde yonyo kati mpulira ono wa visiti visa gama nunji omulaga masi nunji otegere scenario yezezo kana bazifunye mu bayitirivu nyo era abana babuze bibuzo nti visiti visa ezibambi ani azishu winga lwachite muzigira odala ne babagamba bo bebamanya birungi bafunye mbeje enti babwe bemanya birungi bafunye ku visiti visa Calvin tadanga moko gera ku visiti visa cyo bayi murali kidewu ni wa mtu subiza no mtu usako obulabe obwitirivu nyo katulira ku marobozi gabana bano ne kibatu gamba about visiti visa buli mwa kunyo ya chini chazi funyemu okitegede burungi nyo nsamo bino twali twali bama biogra yogra ma ebichi chiro but now I would get my wealth back ndo batayina information abajja baleka like me ndo Calvin kayanja nsimanya bagenda ne byayogera simanya omwana amaze okinamba akolola musayi simanya na kulamba akolola musayi yabijjawa okitegere Bano bantu abawudisa abantu n'omuntu yadi wadda abayamba tukesa nagamba asijja bayamba Kamaruni se crazy country. Ntoba tumanyi kintu sirika toyogera bireke toba ko kyonna kyonyega. This a driver coming and the driver no Okitegeera mukwano mwasoza mutya mukwano mugamba mutya bannange era kyo kituufu ono Calvin kanja ni mukuwuddisa buwuddisa bantu byayogerako tabimanyi yenna aluma ejjiika aluma emba mu kifo kyeyalivuddeyo n'agamba nti tukole bwe alingiriza bitaliiyo omuntu aba amukwata nebamuteeka ku ki ku visiti visa abaana abamu kampuni ezimu ziri abaana mukiwulira abaana abasinga batya zi kampuni kati omuntu wasalawo n'aba nga agidde ku visiti visa bannaye mukama aba aleese entuuko omwana okufa aba aleese entuuko kati Calvin kanja talina byayogera ebyo ebyayogera tulabireka abizza ebbali tulina kukola kirala oyo Calvin kayanja oba ayagala oba kwekola bitya kati abantu abo temuleekaana nabo omutega butezi mwana nolaba ye n'omugambo mwana agenda Dubai nolaba batagenda mutu alira ku visiti visa abaana ku kikumi kuliko bataano abatagendera ku visiti visa kati senga bannaye okufa wonna wonna kutuukawo wonna w'oli ne bw'obeera mu buliri bwa kitaawo n'ennyoko bukusangayo ne bw'obeera mu muzikiti ne bw'obeera mu kyaki ne bw'obeera w'okufa nga Katonda yasalawo nti lwelwo olunaku lwo okitegeera era nti lwebwe obulwadde obuli kudda
na ye Calvin Kayanja yobya yogera yeddeko yekuze ne mubya yogera tayogera kwewomereza wabula yogera abantu ngatasa tulanga akunganya ngagatta kuba bino bisana kwegatta agenti atwala ate naye atwala Dubai naye atwala Dubai okitegeera naye obya yogera tebirimu kintu kiriwo kimu kwegatta baba nakwata ba agent abatwalira abana ku visa Uganda temujja kusigala muntu wadde nomu kuba n'abaana benyini bamanyi okwegulira visa ne beetwala waliwo n'omuntu ogamba nti njagala kugenda naye njagala onguliza visa okitegeera nga ye yamuguliza bugulizi visa naguze tikiti mulala nawakoze ku kisawe mulala nakoze ku covid mulala bonna abaana abatwala ne babamalayo Calvin Kayanja weewummuzeeko kino ekintu bajja kukusuula mu katego nawe otwalira omwana ku visa oba omalojimu wa visa agende akuteeke buli wamu singa visa bali tebazitambulirako singa abaana tebabakkaliza kuyita ku kisaawe era singa n'abazikola tebazikola okitegeera nze ndaba ne kampuni ezimu zitwalira abaana ku visa n'amala okutuuka eri n'amutwala ku implement visa n'amuteeka ku implement visa baleme kwogerera nnyo bantu n'okuyamba si kizibu okuyamba bajja kulemesa n'abantu abayamba babe ku mulamwa gumu gwakuggyayo mulambo gwakunganya ssente n'ebyo nabyonna byebanoonooza bya bwereere bwe kinaava ekyamakampuni mangi ge bajja okukwata nga gatambuliza abaana ku visa kuba ekisooka omugenzi yali muntu mukulu nga yayisa dda emyaka egyesalirawo era nga yatuusa emyaka egikola ki egisalawo kyayagala kampuni yaziraba nyingi naye yasalawo n'agamba kangende n'omuntu ku kinnoomu kale temunanya na muntu yamutwala wabula gwe mwalinenyeza ati yakola ki yafa kati omubeera nga abanenya omufu ate kitakkirizibwa okitegeera kuba ye yeesalirawo tebamukaka tewali yajja n'amusibamu omuguwa senga bali bamusibamu omuguwa ogambako nti kale omwali musalidde omusange yamukulira ku nsonga ze naye muveemu mwebeereremu temusalira bantu misango ng'omuntu gwe baatwala tebamukaka bukasa ti yali atuusa emyaka 18 egyesalirawo okitegeera kino ekintu kyakwekuŋŋaanya kwekuŋŋaanya ng'omwami bwagamba mwami Isima bwagamba agali awamu ge galuma ennyama naye kamwogere bitya kamukole ki byonna byabwereere e Saudi gye batwala bameka abafiirayo babayamba muki era famire zaabwe zezeeyambayamba batayambye ne bafa manya nga ne babaziikayo ng'ate baagendera mu makampuni banne mwebeereremu namu nze ndaba nga Calvin Kayanja abadde yeekubira n'obulango nze ndaba abadde yeekubira bulango kubanga naye abatwala ate abatwalira ku visa oyo Calvin Kayanja byaliko tabitegeera amanyi kampuni kye zitukoze amanyi amaziga ge tukaaba olwa kampuni ebimwa biveeko abyerekereza asirike kuba tewali kyatamanyi nakikwatagana n'amakampuni kyegakoze abaana ebimu abirabako ebimu abimanyi ate naye nyini ekintu akitegeera era abadde yeekubira kalango ng'ayagala kwisaawo kalango kibamanyi nti naye atwala abaana kyagamba ye tayagala ssente kyekimubezeza ku gundi okwo kukola vidiyo era naye yeetaaga ssente kyobula ng'ayisizawo akaki basobole olowooza nti ye mulungi so kati oyo Calvin Kayanja talina kyatugamba abaana bandi nze ebiseera ebisinga mbeera nnyo ku YouTube okwo abaana bandi badde nga bamuvuma ng'akola birungi byereere ng'abaana bamazoba n'ofuna obuzibu ye n'atavaayo okugamba nti kanveeyo njogere nnyambe ayogera bitaliimu ayogera bitakwatagana tategeerekeka talina kyatugamba batuleetera ku visa batuleetereko ekitegeera
Uganda yoba jona no jono na balinga obabechi tanyombya na kunyombya atuleketa damu kubera nga atubulira awoza amasimanya ba agent simanya bajja bali Dubai kweyo sana yeye yeruse e na yeye yeruse tayi wana fanana omuntu wabanga yeye yebisiza sirutalo omuntu ayina kyosembera okichegera taina kyatugamba taina kyatunyonyola tutegeeza ate omuntu okera kumakya naafa aba yafudde mukama yaba yakirese teri muntu watafiira kobe ng'oli Uganda kobe ng'oli mu kisenge ekyo kobe ng'oli wa osobola n'okwekona obwekonyi n'ofa so kati mukama yasalawo nti ndawula agenda kufiira Dubai tetulina kyakukola mukama yamuggyawo ate bannayo mugenzi bamuleke yeebake tuli mukulumwa omwana yafa mvuche kugamba nti munaye tukolebwe tuti omwana tuve kuwoche tumuyiza de ewaka ali mukuvevenga kati yaba nze kisinga okunnuma abakale n'okunneewunyiza ate nenkyebuuzaamu nti wakiwogera ekintu kino kyenneebuuza abo be bagamba be bakukusa abayita ku visit visa bayita wa bayita mu nsi ezitulinaanye bayigendera mu mmotoka mu bbaasi bayita ku nnyanja ku kigeri bayita wa oba bayita ku kisaawo kyesimanyi oba bayita ku kisaawe bayita kubaki ekisaawe tekuliiko bakivunaanyizibwako banna ate temwalinenyeza nnyo bantu temwalinenyeza nnyo bantu naye musooke munenye bekikwatako nti neewulira bakukusa bakukusa omanyi simanyi trafficking bikoze bitya bakukusa bakukusa be bakukusa babayisaawa mu bbuutu babatwalira mu bbuutu mu bifuso mu bino birukululana oba ku bidyeri kyesimanyi awo sinamanya bakukukusa kyekiki era bakukusa babayisaawa kyekinneebuuza mandibadde nga bayitawo ku kisaawe kale kyebaba bakola bajjewo egundi kampuni ekola visit visa awo tetujja kuddamu kugira ku visit kyabaakola ne kati ali mukubebenga simanya visit visa visit visa yamukolera ki visit visa emulemesezewo emubuzizewo okwebaka yeebereremu ayogere ku birala n'ekya visit visa kyesonyiwe kyagamba teriyo baana bagira ku visit visa ne bakola ne bamalako omuntu yenna yenna okufuna obuzibu mukama yaba akireese ne bwekutaba kufa ne bwekutaba kukola ki omuntu yenna yenna baba bakireese buleesi bw'otuuka eyo nga balyoka bakebera bulungi nga balyoka bakolera employment visa nze employment visa wazinkolera ntuuse eyo naye wano buli wamu wenali ngenze ngendera ka visit ate ka one month nze wenali ngenda eduba egundi nasookera ddala genda Saudi Arabia nagendera ku visit visa ya mwezi gumu yali 2014 okuddamu okutambula nengenda Bahrain nagendera ku visit visa era ya mwezi gumu Dubai ndi ku visit visa nkyenjinga visit visa buli lunaku kyemuliwo mpitawa bempitako kyemuziraba nti visit visa kyenneebuuza abayitawo bayitawa ku visit visa ngaate tezeetaagibwa kuba mpulira agendera ku visit visa baba bamukukusizza naye nze ne Saudi nagenderako ku visit visa ey'omwezi ogumu kati byebiki ebyo bye bayita okukusa byebifaanana bitya ate nga nagendera mu kampuni
Olaba ebibi na Middle East lakuba Middle East yalimu abantu edda abaali bakolagananga ne government byakyuka byokyusa naye Dubai teyina nkolagana na Uganda mukuleeta eno bakozi terina gwowange oyimanyi kampani eranga direct naye gantu twagatwala abaana e Dubai ya ne bajja eno ne batuukira mu kampani just nga naye kukikola kuba nange nsiofuna nga baagala nina abaana nga ataano ne nfuna kampani ngebalina ne batakampani basi ya kampani nejja ku kisaawe ne bakima ne batwala mu accommodation just connection zokka naye nga tebalina kuba abaana bajjira okugira ku employment bintu byonna bye tujja twogerako ekirungi bamala ne babiraba bwe tubagamba nti temuku kusibwa ate baba bifuniddeyo obuzibu balaba ebye bayitamu yes. Bwe tubagamba nti tukwata sente zo za kugenda bweru ziwa muntu nga si kampani era bwe baziwa abafere ne bazibba era balabanga tubaleese wano tugamba nti weyagala genda bweru weesige kaluvini kayanja yekka bwe beesiga abalala era bajja eno ne batuloopera okitegedde bulungi nti ate banzibye olwo tantwala ensonga ebasinza okutrendinga this whole week ebadde ensonga y'omuvubuka Damba tugenda tugenda mu kwesanga case study RIP si kimunyonyo kubera nga mwogera ku mugenzi but kyakulabirako kinene kubijja byokola ki bibaawo ekisonga kya byonna okufa kwa Damba Fred wakuwulirako bulungi nnyo yes mbadde ngoberera programu ezo era nafuna n'essimu okuva mu famire ye ne twogerezeganyamu n'abamu ku bakulu mu famire eyo ne twogereza mugezinyamu ne tuteesa n'okumiitinga we waawo tetunna miitinga ne kyemmanyi nti bintu bitambula yes so stolen on jen jugobira ne mpulira side eno ne mpulira side yes neerabye ebino ebintu bye tujja twogera bulijjo tukitegeera wano tewali kipya ebintu bye tumaze emyaka etaano ku midiya nga twogera bibi ne bijja byapaninga bijja bigwawo mpola mpola abagezi ne bayiga yes aba bataliyiga era tebaliyiga tebatabikwata tebayigidde ddala basingakitegedde so bw'otunuulira muganda waffe Damba n'engenda yonna gye yagenda mu Dubai n'atuuka ku lwala nze abantu abaali ku ground baŋŋamba tebaamutwala mu ddwaliro sawa yamala kubeera ng'esembyeyo omuntu atuukidde ddala ddala ne bakubira poliisi baatwala kumpi na mulambo omuntu n'atuuka okusesema omusaayi n'atuuka okusesema n'osesema omusaayi okuva ku makya paka lwaggulu ng'oli tayinza wadde okukwatibwamu ekisa nti omuntu ono kamutwale mu ddwaliro so olaba embeera eyo so embeera eyo omuntu ne bamujja e Uganda ne bamulimbalimba nti nkutwala bweru ku visiti visa otuuka eryofuna omulimu ne gumubula abo beejenti b'olaba batwala n'abantu abalwadde fe abantu bonna abatutuukiridde nga balwadde ebirwadde ebirala olina sifulizi olina isirimu oli mutima mirwadde ebibumba biki ebyo tubaadivaizinze kusigala Uganda eddungu tuliyita eryomuzannyo so ne lwaleero ne bw'oŋŋamba nti Damba yalina ekirwadde nti kyekyamuviirako okufa ebweru wali omutwala wanga mulwadde wenebuliza ekibuuzo omugaso gwa medical zenepitiyevunyazabazebawaayo okulya erimu asatu ate bababubi bano beejenti abakukusa abaana abaganda baffe batwala n'abantu abalodde tebatwala n'obwana obuto bo kye bafa kutwala butwazi bantu bweru kubafunamu sente kubafunamu sente ye tafaayo omuntu gw'atwala ebweru sefute ye obulamu bwe kiri kitya okimanyi olwaleero ne bw'oba ne sente zitya ne bw'oba ne biliyoni y'esente ng'oyagala okugenda okukola ebweru naye ng'olina ekirwadde kyonna mu mubiri gwo toyitirawo ewange okitegeera bulungi kati bano abantu bo bamayininga kimu sente tebafaayo ku bulamu bwo oba olina sukaali oba olina biki ebirwadde byo bigende bikubireyo fe kasita bwoba omaze obajjamu okitegeera so baganda baffe balisikinga okuyitira mu bantu bano abakyamu abantu bano tuzize tubakolako stories nyingi nga n'ebigendererwa byabwe si kuwa bantu bano mirimu kekali kutanda n'ogendera e Dubai ku visit visa oba ogenze ku kyalo okimanyi nti beejenti bano bakola enkwe n'abawalabu oli yeetaaga kibumba mu ddwaliro gwe n'ogendera ku visit visa olw'okuba eŋŋenda gy'ogenze tesobola kutresingibwa n'otuuka eyo ne bakuwamba ne bakugyamu ensigo nkitegeera bulungi n'otuuka eyo n'olwalamuka ne bakutwala mu ddwaliro ne bakubaaga ne bagyamu ogani gye baagala naye ng'ejenti yakutundamu ogani gwe tomanyi okitegeera so abantu bonna abayikozesa abantu bano
na ulido mchala na veve ngabo agent be Dubai ate echilala omchala oyo tujja kumukwata ne bwana dda wano banga chi tujja kumukwata ekisoka bakole misange jo kukusa abantu go musango gwa nagomola bwoba tolina company yo na Uganda nga family wajirabye bali wakati balina wakudda teriyo mateka we gagambira titwala omuntu nga tolina company mpulira ushitegera bulungi tegalina banji bagenze ne banji bagenze ne ebizibwe bamala okubifuna wotegerera ati okuyita mu makubo amatufu kya magezi kuba yes damba tu yayinza okuba kale tugambe yafaana kyodde ne wadde yafaana kyodde famire ina sende zijjayo mulambo gavumenti ya Uganda bwe kugamba nti yita mu kampani gavumenti gaenze naga yita mu kampani ogende ebwe katonda ne bwakuyitira yonna gyakuyitidde nga wayita mu makubo matufu kikakata ku kampani okuza mayiti wano ekibonyabonya omulambo gwa ddamba obutadda wano n'okusa miliyoni abiri kati kukosts ate waliwo n'abaagala okulya beejenti bano bazibu nnyo tebalina gwe basaasira wadde n'oli akumulamu olidde ezavisiti visa omulimbi ez'omulimu ezo ziridde kati afudde n'okufa n'omulambo oyagala kulyako kuba emirambo tugizizza okuva mawanga ag'enjawulo teri gwali gutukostinze miliyoni abiri nga maama guzitowa gutya kubanga ekisinga okositinga ku mulambo gwonna oguva ebweru okuyingira wano ze kiro okitegeera buno bweyapooti kirialensi buli mitwalo asatu eambyulensi na kirialinga biki omulambo gwa ddamba timusajja watu yafa mutiayinza okuba taweza na kiro kinkaaga okitegeera bulungi kati maama zo sente ezo zonna kyenanditegedde miliyoni ne bwezandibadde mwenda oba kumi n'emu oba kumi na bbiri ekinene nnyo naye ne ku mulambo mwagala era ddala ddala mukolereko amagoba olaba obubi bw'abantu abakukusa abantu Dubai waliwo embeera eyaliwo eyokuba nti ba famire bagisaaka kakwakulizo nti gavumenti yezaagala kimu ekyokubiri omulambo ogwadena ku kumi na bbiri era mubaitolofu teriyo mu mulambo gwe bawa naku kumi na bbiri mirambo emeke gibadde mu mawanga g'abawalabu ne gumalayo n'emyezi mu moja kuba gwaddamba bagwa ebbanga tono ani yagujiwa naye ati waliwo omulambo ogumaze ebbanga eddene gwemmanyi yes mirambo emeka wano mirambo emeke gimazeeyo maimuna wano yamala myezi emeka eyo kumuza wano okitegeera so bana abantu balaba bo bateekawo pressure baagala bakuteekeko pressure otunde buli kimu kyonna bafune kozi bino bye bagamba nti miliyoni abiri za mulambo guliwo gwali gudidde wano miliyoni abiri bino bintu tetuli bapya mu bbiri batugambye nti gavumenti ya Dubai yagala sente ngeyagala zaaki bana abantu beetaaga kukwata babeere mabega wa mitayimbwa basaavinge ku bibonerezo bino ki ekikuliisa ku muntu sente okimanye mulwadde agende ebweru afiireyo kale bwe muba mugamba nti yali mulwadde ki ekibatwaza omuntu omulwadde ebweru mpulira okitegeera olabye obuzibu obutayita mu mateeka oli ayagala kulya buligwa oba ogenze na biwundu oba ogenze tosobola kukola nekyakututtemu kyenyini nga tokisobola yeye kwekulisikinga abantu kwe bakola ogendedde ku visitiviza kutomera butomeza ekyo kyonna kyogenda okusanga bangi banyibanyize mu bwamalaaya tebasobola kwogera naye nga gye bali ngo bamutwalira ku visitiviza n'agunoonya omulimu ne gumubula n'atuka ne bamufoosinga mu bwamalaaya nga talina yaddukira talina bwogerero mu covid nali musaale nnyo nakwatagana ne mukwano gwange n'ampa emirimu e Dubai tuyambe abaana bali stranded akaseera ako nga bali mu mayumba naye nga baabakukusa beejenti baba kakagenda mu bwamalaaya omanye abaana be twakonekinga ne tubawa emirimu e Dubai naye mbu okuba nti mulimu ekifaananyi kyabanyinaffe okuba nti baali babatadde mu bwamalaaya byebintu bye tutasobola kujja kwogera nti gundi ne gundi twamujja mu bwamalaaya ne tumuteeka wano naye nga abantu bano gyendaazi zaabwe n'ebigendererwa bye balina mummwe temubimanyi oli akuweereza tivisivisi akola bwoti kati waayo zino kola ne famire ye mututte temumanyi ntunuulira famire ya ddamba byembagamba nti ogenda ebweru naye famire yoso gy'oba osooka okusaasira bwona aba ofuniddeyo obuzibu egenda kutandikirawa kati famire ya ddamba eyinza okumbulya gyeyinza okujjaga nga kazi agali eyo Dubai agali mukweyolusizeeyo gali ku mulambo gakuba gudiikudde ni mutuwa miliyoni abiri balina gye bayinza okugajja balina ono gwe bagamba nti tumanyi yatwala omwana waffe olabye obulabe obukirimu gasinzidde eri mu kusinika binnyo mu mutuweereze miliyoni abiri
gagala ne kumulambo gakolereka amagoba bwe bubi obuli mu bantu abakukusa abantu obo bwe bubi obuli mu muntu akuweleza TV na gamba jangwe Dubai no nyo muli mu banko nonyeza omuli disivisa kitegeza kucha aba bantu bayina capacity solvinga bizibu byamwe kona afira yo ngabagala sente family yo jola benaku bagenda kujitulugunya ne mu maziga mama waka abalwagwe kufa atera akabe nokutunda poloti no kutunda ebyo bewaleka akuzza mulambo sina balwaki temukozesa kampani sente zino zogamba nti oteka muku visivisa dambo maisandeza yateka mu zalipite vinyo ni nganya aha lwaki teyasiteka mu kampani nebwe yandi badafiride yo milambo tebagiza wana mama kampani niko mama ustegede okufata ukirizo mundu wafa naye bano bejenti bola bolutalo lwenina nabo bakola bintu bingi ebiviirako baganda bafe okufa omuntu atatu ininga byuma omutwalo otya mu jimu waswa nkuvunira muli mu jimu nga gwayigiriza abantu nga kole mu daily life yo tosobolade okusitula ekintu kilo 15 mukono guno nga nkuteeka mu jimu kubona bona nabo zoenda kuwa bya mutima so labe ndisikingisa gye bateeka bulambu bw'abaganda bafe babuteekamu Justi ya yagala kulya kyalidda aduke olukuba tewali wa kumujja Uganda famile enerumiriza baweleza nga damba sedezi mubeza ole nga ali bulayi ati chechu chenkugamba yagenda taina mulimu banji basigendede ko visitivize ezo ne bamaliriza nga bakomye wano abamu bali na mova sto no mulimu tebagumufuniranga ostege bali mova step je bali banda bangugambye mu lockdown ya soka twakwatagana ne company zeyo mikwano jeffe okuemployi ng'abantu bano bakituwanga charity babayambe babayamba bali stranded abatalina mirimu nga bagendera ku visitivisa naye ngaababa kukusaba ebyo buli omu yatuwa story di government ya Dubai nebapa okuziika omulambo gw'omuntu one giriwegamba nti kati katuziike emirambo kisinzira mubaamu emirambo nga tegirina bijogerako okitegeera mubaamu emirambo nga embasa yaffe tefuddeeyo kugenda yu katibaina tawali ya following neja covid jini ushitegela waruwe milambo nga tajina jijogila kori ya gena mudua ni passport baaji tuwalayo government ya